Michael Wangi. Hello? Michael. Tusobola okwogeraganya mu kadde dakikanga ziizo. Okay, je baleko taata oli otya munnange. Yende ogamba otya sebo. Jendi sebo. Mukulikeyo mu lutambula. Wavaayo bulungi Katonda asobozesa okumalako nga tewali afunyemu buzibu. Okay. Tukomaho bulungi sebo. Okay. Kakati munnange okuva lwe mwava mu kutambula. Mike ennaku zino nga mpulira ebigambo biyitingana mu NRM. Obuzibu ki obuliwo? Obuzibu obuliwo kwe kuba nti ffe abayimbi ffennyini tetusobola kudda tetusobola ne tukola eddoboozi limu. Okay. Tetusobola nti luli olirwa bakulu baffe abatuli waggulu. Yesebo. Problem eyo naye nga nsuubira mukululagadi ajja kitereeza. Okay. Buta nawuliddeko mwina ekivulu kya mwina delegates conference ya NRM. Lwaki balam yakujja ku listi yabagenda oyimba? Sina bakumanya lwaki naye nga teka nja kutegeera oluvannyuma naye nga sina bakumanya lwaki kyakoleddwa wekityo. Oba kyavuddeku eno press conference gye wamulumbirako? Wandi? Oba kyavudde ku press conference eno gye wamulumbirako? Press conference naegera ku bintu bingi, saegera ku balamu yekka, naegera ku bintu bingi, nendyoka njogera ne ku balamu, naye nga naegera ku bintu bingi, si yekka gwe naegerako, okay. Naegera ku bintu bingi. Kakati oli mumativu n'embeera eri mu NRM esaawa zino? Wangi? Eyokubanga eri abalemesa otuuka ku mukulu? Siri mumativu era kyebola banvaayo ne nkola ki? Ne nkyogerako, singa ndi mumativu saaludde kukyogerako. Okay. Naye njagala mbeere mumativu otegeera kyobola banvaayo ne ngamba nti yii lwaki nze otegeera. Nawulirako nga baba w'ente ente baba mulimu 33 ente zaatuuka bulungi nnyo zaali za kaashi zaali za nte kyona kyewali yagala kyebaali bakuwa. Okay. Kati appointment yo oyina ekigambo kyenawuliddeko ng'ogamba nti oyina ekyama ky'osirikidde taata we yali w'amagye. Nina ebintu byenyala okunnyonnyola omukulembeze. Okay. Yesaagala public emanye. So nina ensonga si buli agenda okumekinga pulezidenti nga bayagala ssente. Okay. Si buli agenda omininga pulezidenti nga bulungi. Bantu bangi bamitinze pulezidenti ne basigala nga bwe bali. Bantu bangi bamitinze pulezidenti embeera yaabwe n'ekyuka. Okay. Ategeera. So nange chance ye njagala lankozese okitegeera. Okay. Kubanga yennyini yakola ki yakyogera tunende mu meeting naye process yeerese problem naye n'ekirala kye neewuunya nti simanyi nti lwaki balamu yavaayo buli lwenvaayo wembako kyenjogera kigwe bankwasa ewulira naye yennyini yakola ki yavaayo n'ayanukula ate nga sigwe baŋŋambye kyekyaziryeyo ne mugamba ve mu nsonga zange. Bakwasa ani? Basonga nyingi nyo zoe ite bilimu na bazi mungo wamu. Okay. Bakwasa kusafira, ila kusafira kwa yara, tuna avayo ina yogira. Echo shiba oke, nesa gala bala mazeyo ayanukule, nga ate sigo wangu, siya ino vlani. Wogu, chinu manyo, okubayo bala muna gamba, tinze ndi bulungi, meulida. Yeah. Nga tamanyi makaka ngebe gafani, nga tamanyi familia ya ngebo edi, teke na avayo na gamba, muli bulungi, muli bulungi, mwekira kusafiriza, sebo nge sisafiriza. Okay. Nesisabiriza emyaka 14 gye mmaze nga mpagira NRM. Singa ndi bulungi nyo singa nali nsabiriza. Nesisabiriza nga nezo sende bala mze yampa zaayi kente. Ye yazii mpanga simu sabi enti oba mpa sente oba kolotia. Nere lave na gamba abu wafuna sente bali bulungi nga nasaba appointment sasa ba sente. Maiko. Nga nsete gere tibala mu ansiwa kwa matuga mbuzi kundi isangu mnisabiriza president nge sisabiriza nga kumuganda wabi. Okay. Kati yeah. Maiko. Kino kiwa kifaananyi ki eri eggwanga okulaba ng'abaakagenda mu NRM muli mukubagana mutyo abaakabeera recognized currently naddala abayimbi? Wangi? Kino kiteekawo kifaananyi ki eri abantu nga abayimbi abadde bakiikiridde ate muli mukulwanagana mutyo kati? Tetuwanagana, balamu si muyimbi. Olabyewo omuyimbi alwana? Balamu si muyimbi. Era kyekugamye mu mukululagadi. Okay. Agenda kola ki mukululagadi agenda tweet ayakoze meeting. Jo wade wa kubiri meeting eddako ya wa kubiri uja. Okay. Okulaba nga tu abayimbi tufune eddoboozi limu eri balituukira omukulembeze nga bwe tuba tufunye obuzibu ng'abayimbi tulina omuntu atukulira
asolo kunyonyola president tube mu bine byo bloka ati gundi nze kakolele shino gundi kakolele jimpayo meka no kuno muntu nga muyimbi na yatuse dozi lya bayimbi okay ensonga za mabanja ge naulide kozi oina ofunye kusente oba sina ofune nela nze njagati tenkanya nganze ngavemu nisitegele wali bala mnyala vya chizo kusinka no mkulembeze nyala musa wa sente kubanga hivu lisawa balo oleza mga sente nisitegele wata sumia tabe ila huu chumu lio munti ya yaga loko la president wa sente hata bala mtategele la president yoga mambu president haina sente wacho musa wa sente katana uli hamu untunga musa di sente kwa kwa yecho wabloka chamu ule melamu wata sumia tako la chii kabela oo kwa na mungu vya msonga zange msonga zange sisa sente kwa mkule mbeze mvuri redi nyawa mvuri kwa hiyo nini mkule mbeze na msa wako ointment nisiyo naya laba kuchivu cha kusasira kuserena nenzila mwe katumu chiko weke nini na akulachi na ajikuwa ajimpa sasa kwa bantuba zimbile mmutima mwato ointment yangi ok kweza nyosebo kweza ok aya nsonga muzuri de nsonga za sente nsonga za kwe kuba chikono nsonga za sente nsonga za kwe kuba chikono story tandikide mugia nene story tandikide ku mukuru King Michael mufunye live kusim nenjagala tulide word from the horse's mouth gonyo maze yogera chiku nsonga eno. Ensonga zino wezituse, si nyangu ya dinaka tono. Abantu betu suvido kubanga bebantu emiride ni batu kuwasa ganyize emirimu. Ate munange mitu babitu walanga mwebina kugenda. King Michael agamba Balaam ayingirira ensonga ze toke liye. King Michael agamba Balaam embera esi nungi Balaam amutaiza ona wali tamuganya kusembera. Anonya mkulu wa inabi agolo mugamba. King Michael atugamba ntata we yali wamaje. Era yetaga okumitinga omukulu amburira ekyama kitawe kye yamugamba nga tannafa. Awono wetu yimiride sofa. Kadi stole macha abanyonyola kinga mwewuliriddeko. Anyway, esimu etandikidde direct toward the street toward the okubuuza kazo kemba buze muli mutya. Mwewulirinyo kwanga omuntu goberera lifestyle. Bwe bitu ebintu bitambula sofa. Mwewuliriddeko lutalo. Alwa byanfuna. Aye King Mike agamba tali ku byanfuna. Atagetinga omukulu ya mu appointment. Ayagala ensonga ezituuke eri. Amabanja agamata naga sasura achaga tegeka ensonga za ragadi mzudu agami zidu ragada jaba tabaganya kulebe video ya video kwa nukula Balaam mbalamu ya mwene mesa okutoke uwa mkulu atenga tebamu kwasa Balaam agamabamu kwasa kathani kusasira mwawede Balaam ya video na atabuka na agamati hapa no sente weziri baba wada sente bali yao basabiza mkulu vaigeno muwe chitiwa eze songa wesi weziri sofa au yofuzi webitutuusizane muziki oyogumunda wa de King Michael, mugwanya Michael nga tunyonyola ku nsonga ze. Nze wa Emmanuel.